abo obuyinza mu disitulikiti y'eruweru bagenze bukubiriye ku lusozi sinali lusenge omugomola ennyimbo okulugambibwa okubaako ekkumi litwala abantu omuggolo bano bakulembeddwa amyuka RDC obweruweru pasi namuganza ngira osise kulamba olusozi luno okulaba ebikolebwako nga 21 omwezi guno sentebe wa disitulikiti y'eruweru haji abudunadu yatumira abasajja ne bookya obusisira n'okuba abali ku lusozi luno olw'okuyingira mu bikolwa ebyomenyi bw'amateeka oba mwagala kukola buyeekera temujja bukola wano wiizini garika saba yekera wendi nalu yategeza ku lusozi luno bakusiza akabana iranga biri mbiri omwezi gwegumo baazi kulaka makumba g'abantu agali mukadeya wadde nga bananyini lusozi bagamba nti gali gambwa olukikuno olwetabya mu disi robert semakula dps will erol ijuni naamu ku batuuzi bananyini kanisa n'omugaga kalina ettaka lino emmanuel sebunya n'ebyokumenya amateeka okugezaako okukosa omuntu oba omutuusaako obulabe okwokya ebibye naye nsonga ki namuganza kubaganya mpaka byasoka okugera ginadoli ndi ku lusozi luno kulibwako ebikolwa ebikyamu era neyetonda kati ekifaananyi ekiriwo okusinziira amawulire gwe twalaba mubayita bayeekera naye njagala obategeeza mu disitulikiti yaffe Luweero tetulinaamu bayeekera annyonnyodde nti baakoze okunoonyeza ne bakizuula ne ku lusozi luno tekuli bikolwa byonna ebyokusa ku byeekera era nga kiva ku nkaana z'ettaka alagidde bannabyabufuzi n'abatuuze obutaddamu kulumbagana bannaddiini bano kuba kyandibaviiramu okutiŋŋana gezaako temugezaako n'akatini ate okuddamu okwatakinga abantu bano kubanga okuva kino bwe kyabaawo tuwulidde nti mubadde muddamu ate okwagala okubakola ki okubalumba avumira ebikula ebikula by'amateeka mu ngalo ebyakolebwa haji nduni banne mwe baayokera obuyumba kwokya ebintu byabwe naki ffe nga security kyetuvumirira ye omuntu bw'aba aleese abantu ng'ate tasobola kubalabirira bulungi tebafuuka bayeekera wabeerawo just okutyoboola eddembe lyabwe ye dpc era oluyetondiri yaba tuzinategeeza nti ekikolwa ekyakolebwa yo poliisi ekitegezeddwako badde nsaba tekiddamu nga RDC wagambye ensonga z'ettaka zibeeri nsonga z'ettaka ensonga z'abaana oba abantu kubeera wano nayo kibeeri kyanjawulo kyokka abatuuze bo balaze obwennyamivu ku baana bali okuyima mu kifo kino olw'embeera embi gye baalimu ku baana b'eggwanga engeri gye basozibwamu ng'omwana omuwala oyinza okula ng'abikula akabira naye n'ogamba ky'omwana ono asulawa nenye mubuuza muli balokole nti yetuli balokole naye tebatukkiriza kukozesa ddagala nti abaana tubawa eddagala tubadde tubatwala mu madwaliro ng'eri ennyimbwa ne foomu ziweeziri ate omugaga sebunya ategeeza nti nannyini ttaka eri kyokka kyamuyisa bubi olw'okussaako abantu abatamanyiddwa buli lwe mba nfuddeyo bwe nti nti oba aliwo mbeera kati yiiyo y'abaana ate nze nga banziza nti nze nkulembedde ekintu ekyo ku lw'ettaka nze mmanyi ensonga ezange ez'ettaka ziri mu kkooti naye tuli balokole abaana ba Katonda wano kye tukola ettaka erikaanirwa liwezaako ekasatu mu musanvu nga liriko amayinja galisimibwako omu n'ekkubo eritwala abantu mu ggulu ye munnamateeka w'abalokole thuraya nabunya akasizza ng'emisango okuli okwonoona ebintu nga tebalina court order n'okwonoona erinnya ly'abannaddiini bano bwe gwaguddwa kwa ginadoli ne banne era bwe twogerera ssaawa zino omusango gwa krimina gwe gwaggulwawo nga tuvunaana omukulu Nadduli n'abantu beyaliidinga operation y'okwonoona ebintu by'abantu mu bukyamu kuba tewaliwo court order nkizawire nairobi na nantale bakusakidde guli ino kwa Bukedde TV.